Oluvanyuma lw'endwadde ezitasaasaanyizibwanga sukaali, pressure n'okusanya okumala ebbanga eriwerako nga zigoya bannayuganda era nga zitute n'abalala bangi. Abamakerere University College of Health Sciences batandikawo okunoonyeza okulaba biki ebisinga okuviirako endwadde zino. Ky'ekizibu ekisinga okuleeta obulwadde bw'okusanya. Okunoonyereza kuno lwakola mu 2014 mu bitundu okuli Wakiso ne Busukuma nga bakola ku bantu abasoba mu 15 ng'olwalidde abasawo b'omu byalo mwe bakola okunoonyereza baweereddwa ebyakuvaamu. Abantu abataalira pressure baali batono nnyo, kitegeeza nti mwenna kumpi mwalina obulwadde bwa pressure. Ebyava mu kunoonyereza biraga nti abantu ababeera mu bitundu ebyesudde n'ekibuga bye basinga okutawaanyizibwa obulwadde buno. Okusinga abeera ku njegoyego z'ekibuga ng'omusawo eyakulembera mu banne mu kunoonyereza kuno Dr. James Kayima bw'annyonnyola. Mwenna balina obulwadde buno obw'akawuka, abiri ku kikumi mwekka bwe bali bwekebezza. Dr. Kayima agamba nti balina essuubi nga bwe bakebera abantu nabo yevudde mu kunoonyereza kiyinza okuyambako mukendeeza obulwadde buno engeri gye busaasaanamu ssaako n'okubwewala. Gezaako okusomesa n'abano ba village health teams nti endwadde zino eza pressure, sukaali, omutima nazo tugezaako okulaba nti zijjanjabibwa mu communities. Omusawo w'okutaya NASA n'ajja tulamula Nalubega Kiwalabye agamba nti abantu essaawadde basinze okuyitika ku sirimu ne beerabira endwadde nga sukaali n'omutima ate ng'ensangi zino ze zisinze okutta abantu. Asuubiza okwongera okutegeeza abantu gy'abeera ku byasomye ku bulwadde buno. Pressure ne sukaali banga z'endwadde z'abantu zebadde zisirise boogera ku sirimu naye ate bwe bulwadde kati obukyasinze okutta abantu. Ate emirimu gisanyadde mu kibuga Yiga ng'abatuuze mu kitundu kino bwe baadde bayisa ebivulo nga basanyuka emmotoka ezitambuza abalwadde ebbiri ezabaweereddwa. Omubaka wa Yiga nga Munisipaalite Peter Panado Mugema. Bakira bano bayisa ebivulo wakati mu kubonga pikipiki n'emmotoka ze baakazaako erya mmamba nga tannaba wa mmotoka zino abantu basise okusanyusibwamu ku kisaawe ky'ekereziya ye Yiganga. Bw'abadde bakwasa mmotoka zino mpaka Panada asaba abakyala balina driving permit bateekemu okusaba kwabwe bafune emirimu gy'obwaddereeva. Ono ategeeza ng'emmotoka zino we ziri ez'obwereere ng'omulwadde talina kusasula ssente zikozesa. Omubaka Panada ayogedde ku musango gwamuwaabirwa muna FDC Obedi Nassamu Diobole ogw'okutyemula essaawa yonna agamba nti mwetegefu n'ebinaava mu kkooti. Lubega Ivan ne Ismail Nsubuga bakusakidde eggulye lino ku Lwabukedde TV.